Ngawe nabagambye ebyuma by'enjawulo bye tulina wano machines byengeno banga mbalaga ko mulenzi olowooza oba nabadde njogera bwogezi kuyisaawo video naye nedda weebiri bya ddala mujje mbalage. Eno gaali nzungu yeringanga ewandibadde warm up kwandibadde warmingla tujirina eno si emu n'eri. Eno cheyine ena screen eno odduka olaba distance gy'oba oddukiddeko oba esobola okubanga ekulaga olugendo oluvuga osobola okunyigaana ogamba oyagala kubanga odduka kisaawe oyambuka lusozi ebikulaga era yadinga ekola wano adingira okubanga okalubi oba ogonza oba oyagala kikalo oba kigonda ekikole n'eggaali gye mulaba. Kano abasinga mu kamanyi agali kalungi wano reducing yano gambo yagala kikalubo yagala kizitowa eno gye mulaba era nayo kye kimu eno gye tulimu gye mbasoserezaamu oba gye njagala tusooke ya spinning omuntu watukira nga yagala kuominga eno bagiyita zenya ligenda cross trainer ya bagiyita cross trainer ene movinza joint yonna si mikono si magulu si mu joint nungi nnyo era omuntu yanaba abayesobola inako kasente keyo amagezi geninza okumuwa abajeetaaga ewaka nungi enesobola okubaninga ng'olinga dduka koze movi za joint zonna bagiyita cross trainer nungi wano wokeberera byoyagala weyagala lusozi weyagala biki yeyowete wefaana ajja cross trainer eno this bagiyita treadmill nga wobeera mu kkubo nodduka yeno kino kya eno yo abantu basinga bagisookako nnyo kwe basookera nga ayagala okudduka okuwominga bifaanana nagenda eri mu machines ez'okusitula bakozesa eno kwatuukira era ngamba nnyo omuntu singa oba ovudde kweno genda ku treadmill ku cross trainer ove ku cross trainer ode ku bike ejo nabasookerezaako enzungu gyonyiga eya taachi eno treadmill posi kambatwaleko ku birala wani. Eno yemu ne gye nabalaze wano wonaamu wa spinning ngawe mbalaze era singa oboze bulungi physically nga naawe oze njisobola kikulaga bulungi katono bayingiza mu byuma tuvuddeyo mu spinning eri ya kati eno machine eno abazima ebanza obanga abazimanyi oba sima sijja gamba nti abazimanyi oba sibuli omuntu agimanyi ekikola kyayo eno bagiyita lat pull down ya mugongo esika mugongo gwokka nkulayiriraga kana mugulu ogenda kusanga gym zonna nga talina machine weight ogenda jijja wano nga econcentratinga ku mugongo gwokka era ne jangu buzika olambula ogisomeka kuba giteekako ebintu byayo tekola kifuba tekola mukono tekola ki ya mugongo eno machine bagiyita lat pull down si byange kiikyo esika mugongo gwokka bajje waawo era nawe ekizizino oba weewulira kano mu opiningira kyoya obuzito bw'osobola kati nganzi ezo ze zange zenkola singa mbantudde ku mashini eyo gwe kati woobalira oba okuba bubiri abusatu naye okuba obusatu obwo mba nkakasiza era kati ne nkutwala kweni eno ya shoulder eno machine ya shoulder kibegabega kyokka ero giraba shoulder place kibegabega kyo yaga kirabike bulungi si kwambala t-shirt obanga ali kwanga bagamba oino kunyuma honest oino kunyuma oino kyekola zino handle za njawulo eno lwaki tunudde mujja kumbuza lwaki eri bweti eno ekola pati yayo eno kavu gye mulaba wano eno kavu gye mulaba nekola yayo nene ekola yayo eno ekola front ekwatamu apa chest kati eno side yano wano munda
ekusikira ddala wano kushoda kwenyini kadateni ekolamu ne kukapa chest wano maso shoda kunyuma okulabika obulungi ya eno gemula machine nemba jjawo nemba leta kweni zikyali nyingi mugenda ziraba nemba leta kweni amwala ina aliyeyo kadisinga rushing ngambi abawala abasinga abala baganyo machine zi nga kola westi mbayagala westi simanya ngenze wabani banaberanga yagala ebiwato ngamuwaga zigombo asiga mu kiwato jankuwe machine yenu okumala mwezi kumungu ojikola ne happy nkula iliro ogena funa ekiwato nga nawo nyuma okulaba kwatemula nti mwegomba bakadibi eno kadibi ajine uwe nikiminaji machine na ajine uwe eno jemulaba kati eno machine kanchi barage ko wanu katini soko balage handle zino zino handle ko ekwata zino bono bubiri oteka ko kifubacho bono oteka ko bo kati osigala ko binota niko ko ekyuzi okoyesa chiwato chokka tomoviza kifuba tomoviza chi only your waist kino chimbaraga guba mwezi gumu oba ofunye njawulo kino ekyuma kyemulaba following akukadibi ba Nicki Minaj mbagereza ko kuba mutero begomba machine batajina uwe bye byange anti mulowoza we omwage na mufaka atokola bicho kufuna ebintu ebityo no eno machine ya robuto rocker abakazi ala mujiraba bakulaga holdinga zino buno betso obiri no weska wajja sokulaga wekola singo boze mujimu noga machine jiwa yogera ku Mwattu TV jango twaga bajitulage yenu eno machine nonji nyo esikalubuto era nayo bakutra kwa robusto bosobola yo ya life fitness ene rekola che chimu yemu ne rijembalaze just that eri company ndani eno nda ile fitness nayo ndala nayo ya rubuto abs eno jemulaba six pack mwina mugundi chi ku TikTok ayagala six pack eno nonji iga namura by the way na six pack namura baya inako siku motia ntia iga namura ba ngabanga aliku pool ngabiku dolubuto katono machine iga baje taga edusikia dani ruvayo nachi ejo chimenye o ntia iga tuina neno ye ntumbwe olina gatu sina ntumbwe ino machine eno ya ntumbwe olyajja kumbuza njikoze santia ambalage ko katini oteka ko butes gundzo only your toys obugere noba no sindika busandisi ngozi za mazu eno ya ntumbwe yabo chikolo juli ya maso ntumbwe nge kuluma eno ya bakazi okusinga kabina akaza abagala obina fako mujeso nyuwe mujive ko ino machine nzungu en baji ko esambi ko baji ya eko esewe bintu bi eko elimu ya ko esewa nyingi sorry osoji kolango otu wabo otudobera quips ngo otuddo jikolo otudde era otulamu kuno kola bakuno ko teka magulwe kuno kwe gagenda kuno kuno mote bakutera kuno noye gazia eno machine nonji nyo jimze singa zijirina ezimu sijaga ambazo na kubanzungu wabuo tude vila kipsingo situ kamune weku hata wano wabira kabina straight eno nonji netuda kweno kata eno lenje tuzeko eno lenje tuzeko eriko mukono eriko bench placing eno ya bifuba kati wanavuka wagala upper body eno lenje tuliko eno ya fly eno ya fly machine ya fly ya chifuera bajikulaga no ajiraba sa fly machine nunji cheche mune li kebo ateyo kebo singamba naso jiba nyonyole ekola binji eyo pulley machine nunji jemula ba okukisenge nunji nyo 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 eriko binji wentani kwa banyo yano bibalaga uja kuneta ya giso kwa mbala mbalage na esi ngo woli antuki denja jimu somesa nunji machine yeyo eno ya bicep mkono gwa maso gwokka
nene naye kola ku mukono gwa maso gwokka. Olaga na kumbuza bajikoyesa bata bajikola batya. Kankulaga kola kubankute gundi eno. You kneel, sorry, you bend. No take a elbow yokuno. Achiraba. Elbow jirekako no movinza bicep yokka. Good. Ya bicep singo bozo nja kulaga ojikozesa. Nonji. Eno ya tricep. Otula. Tanchi kulageko wano otula. No squeezing a bicep. Yo lando za bicep yange mujiraba, bajiraba. Ochiraba. Ya tricep. Yoka. Singo boze. Nenkulaga ogendo kwesa machine zinu. Wallahi, ogenda funa choya gala, chukula idida. Ogenda vao kozo mubili, zogwange munguleke, na ito loko kwe sagu ya gala. Ojaga, jaga na funo mkono ongo ugwa senge, gemazima gatilo kunku, yuwa neda. Eno mashini ya incline. Rache ya tonde wa wetu, waya kole wa wetu. Eweda upper chest, nitechifuwa chibela wa guru, neko chifuwa na chinyumano, upper. Nonji nyo. Era okusinga okunyumira oba ogikozesa obulungi. But you know, Olympic bike oba olina okukozesa. Ng'eri bw'etyo tekyuka. Bw'oteekako otuze weewulira. Singa oba olinako ofunyeyo kochi omutuufu nakulaga ebabikozesa. Ogenda funamu onyume. Ya. Era kye kimu neeno. Eno ya eno bench press. Nonji. Eno banga kola dumbbells nungi nayo otola wali weights zono otula era naye enagunzi wali wochusa oyagala kola bench ya once wakola upper chest nayo nungi eno machine singo bozenja kulaga ogikozesa okole bench onyume one kwatako obanga ofunye okochi womulungi ja kikulaga bakikozesa obanga mbiri gunyumye va mukola ngozimbye ko kifuba shoulder tolina ozimbye ko lubuto tolina bench. Okozeeko rubuto, okozeeko emikono, toina shoulders. Kwa gano beda wanga gwe, chofa, kola mukono, guite musati wala venti, okoze na inga, tonyuma gwe ngoo mtu. Nade sijibalaze ya armstring, yekwe na armstring ye mabega. Eno, tujirina. Weulida sikoti yeno, armstring machine. Yekola maso yeno, ye mabega. Eno, machine nzungu. Avuka ntirobasa ngeo singa macha deko bujimu nga kutade dambelo maguru nga kola buwati. Na ye no tula, nene eriko bingi, singa obo zenja jikulaga. Nzeke njini happy. Kubiro ngame njaka kusomesa machine yezo. Kuyite bulungi, lanchi yange nzi kusomese. Okusinga okuchama. Eno ya maso, edana yo leg place. And leg place. Na nungi ate kubakazi. Ebisambi nga baagala bikalubemu. Mulimu wa muna jana gama. Njagala kalubamu uko. Eno machine. A pressing board. Ikalubi ya mwe chisambi. Singo boji kola. Bulu unji. Oja kuchifu namu. Singa mbaga nyo kwe kwa isanga bagenze majimu. No. Laba coaches bamu. Oleke kufamu jimu ngo funye injury. Yo machine. Na basinga bajimanyi mujimu edda jetuwa kwa ila waka itanga akajegede. Yana bajita lat pull down machine. Eno. Nonji nyo. Singa wabala vya kana akantu bajimanyi. Yano teriko mukazi teriko musajja buli omwaji kola. En. Lat pull down. Nonji nyo. Ojesi bako. Esika upper body yonna. Shoulder, maso wano bench, mugongo, eno. Lat pull down. Nonji. Katine nkujone mtuwa kwa eno lane. Eno lane ya squats. Kuna eno machine ya kola squat, okola idako shoulders, okola idako bench, eno machine. Oja nsoro kulaga, oja kumbuza zino bomba zizachi zine zili kuno. Zino. Zino bomba ekwe upingako, singo wose, ne waiting atoji sobora, yoye njini machine, ekuyambako na ekuzae wa guru, chuma chileko kukube, ekuyambaka ina help.
eno machine nungi nungi jumuze singa chonchira ira tebajirina eno machine nungi ku mukazi abagala okola obina nungi eno wajikola ko scott eno njiteka ko nyoba laana nayo okusinga mostly wakazi abagala okola obina eno fako mujeso nyiwe jankola akabina akalifamu akajimu onyume onyume jaka kozesanga okagala kati eno lwachi chenchi nabagambye lwachi elitein eina bomba azeno teina eno bawe ulira amanyigo ojja ko eno machine eno machine go ina amanyigo yana yekola che kimune eri yote ina help teyamba choino kola bono bola bawan bono kana akazanyano mugundi mu pipe en kan ko ino teka wobosobode wola bantu wanoja machine singa ebende meredde okuzzaayo nziruka obuddusi ye kuboko neta kuba noddukayo machine zungu eno zinebiri eno neri zizumuze nabalaze wali eri zinabalaze wa jinabalaze wali nembagamba yeri ko bingi yeno ize zino muganda wazo omulala tuina satu zino sikulinda bine mugamba omalirizo ngambe nkutandika ato wola oso kujja kuzino zinebiri so checho bye betuina machines oba yagadde ebirala ngo yagala okumbuuza ebirala ku machines zino ojja kunsangana kwa Mponye Mall. Sigadde ndi Happy Shariki. This is Mwattu TV. TV yomuntu wa wansi.